Basebo ne bannyabu sanyuse basanga ogera namwe mwasibye mutanu. Amanya Nyasiro Sulaiman, Staff Sergeant. Okay. Nalwana olutalo lwe Rwanda ne luggwa twadivaasinga paka Kongo babo tuli Kisangani babo tuli Kasai olwo ne luggwa babo tuli Angola omugenzi Savimbi Jonas Savimbi. Nkimanyi nti muna Uganda ayinza okubuuza kati nti oyingira otya gwokutuuka okubanga ofuuka omusirikale. Okay, kyajja bwe kiti 1992 nalina muganda wange nga bamuta Kapteni Byaruhanga oba abalwanako entalo z'e Rwanda zasooka 1992 baleka bamutegeera. Yali afunyeyo injury nga bamukubye essasi mu kugulu ne bamuleetako ene Kampala Mulago okumujjanjaba. Kati awo maama n'akola ki? Najja kumulabako najja naye n'amundekera njire ekola ki? Mujjanjaba. Awo Mulago omukadde. Kati nga nze agenda eri Mulago omukadde mu katawuni okumuleetera kyayagala buli kyayagala nga ntuma. Bamukuba ino joint nga bakuba ino vivi. Kati we yatereera naŋŋamba nze ngenda kuddayo namugamba kimu tondeka tugende tununule ensi yaffe tondeka. Naŋŋamba onoosobola oze nja kusobola. Naye nagamba okay ngeri gye mbadde naawe tusimbule tugende. Yatunatuuka eri ojja kumbeera ku lusegere nga bw'okula mu mpolampola. Nawulira essanyu niŋŋamba naye kagende ninye ku ttaka ly'e Rwanda. Olwono twali tubeerawa Essingo Mitiyana. Essingo Mitiyana ogombola ly'e Bulera. Oli wa wano naye nga enzaalwa y'e Rwanda. Enzaalwa y'e Rwanda abazadde be baali basebuka ne bajja eno naye nga najja nga ndi muto ndi ku mugongo byo sikyabijjukira. Kati muganda wange oyo tuvaawo batutwala Makindi mu barracks. Alina we yayingira nze nawe nasigala bweru nasigala wansiisi awo nafuna bye yafuna. Ne batuwa emmotoka ino balala baaliwo tukirira baabo tugenze paka Katuna. Olina emyaka ng'emeka? Olwo nalina emyaka 14 na 13. Wali tosoma? Eri waffe twabeeranga mu kulunda. Ffe twali bantu bante ebyokusoma si kikulu. Atugamba tugende kusoma naye nga tetwagala. Tubeera mu nte tubeera awo just nga tuwali nnyo kyamaanyi kiri awo. Tutuuka Katuna batugamba musooke mulinde bakofaaminga eri mitala wali watya. Agenda nayogera nabo bagamba kiriya nga tusala. Batutwala nno gye bayitawa Mukaniga mutusaze Rwanda disikiti bagita Byumba oba Gombolola mu Kalanje naye nga Kaniga waliyo etikota eryawo nga yamaanyi. Batutwala twakayingira tuuka bali nga ndaba mukulu wange bamukolera saluti bakola batya bafunga bakola bitya ndaba binyuma babuuza ate kadoogo ono tuno muganda wange talina buzibu. Batwakatuuka awo waliwo omusajja bamutanga namba 5 bakyaliwo omusajja tuyafa bamuyitanga Komanda Afandi Justice. Kubanga biseera byo mu nsiko tewabeeranga ntu boona ayambadde era nk'ogiraba ntu baki ayitanga kiyongozi oba komanda ekyo nga bankwasa omusajja kamata huyu kadogo shughulikia yeye kambo sibitegeera shughulikia yeye ulira Luswahili naye tudde ekyo sibitegeera umbi shughulikia yeye bakutwala kuyingiza kulaga maje chechi namba 5 yanga pita hapa nini tunira kuno yandisi nanga akalisiki kwinako buyinza uyinza kyabagamba musaya gamba genda naye yesebo ngenda naye nga tukeri towa viato towa sati ngambijjamo obanga musibe naye nak oguviri gukomeno
balese makansi bansalamu kino na kino. Omusajja yageza nti zirina obvaako. Tinangamba omusajja nangamba kuva ne leero hakuna mama yako, hakuna baba yako hapa, hakuna muntu yote tunajua hapa. Kwanza agambye ata waliwo yangamba wana tena nyoko tena kitaawo tena gomanyi wano. Msajja nangamba kutokana leo unaingia kwa regiment wa Kombozi. Tagambye ata ngogenda yingira mu kikundi ky'aba Kombozi. Batu bantandika tonakola ku training tonakola wadde unaku lwasooka abakwankwasa kyenzijukira asooka limantu wala wali aliwo kibaita jokoni sose kunywa ku buji emmere kati n'emmere bagita fragment emmere nga bagita fragment kasooli omukongole bamuyita fragment kikopeeki mukalu mufumbe bamufumba bateekamu n'ebijanjalo nga mukaaga naye nga mufumbe. Abeena abalwana mu NRA bamuyita bagamba mbu empengere. Babitanga fragment naye era empengere kikola naye nga kibaita kwa ujumula bonna kutwaliza wamu. Fragment kasita ogiwulira bweba si yakikompola okusinzira we muli yena kamata fragment manya mugenda kulya kijanjalo. Ewa fragment tibanatoa fragment manya oli bamujjemu ki fragment yabadde muyingidde mu ki mu mubiri kwa nange nineno ku mugongo naye bagijjamu. Kati awo bampadde fragment tandise kola ki ndidi onywerako n'obuugi kasooli onywerako ekikopo ky'obuugi kyo kiwedde buugi ku buugi basindikira omusajja ateeka wali waliwo ekitaba ky'amazzi yangamba tuulamu muli nentuulamu viringita viringise ninga kino ekyo kyandeese viringita kwetooloola ani naze nga ndabika bulungi kugeuza sura winokyuka ofuuke eki omusirikale si byakulya ate byamalidde ate ate jukira wamaze kunsala enviiri teri kutoloka nga nviringita venu ate wali omusajja nga RP olitaseka viringita odi huko songa huko odi huko ngamba kawedde olona na kiwoko kongoti yita mukongoti kampi gwe katika koma bano kuba mpola mpolo bozembya kuba mpola mpolo bawa wasanga kabina kabina sija kuba bano bawa jukira bo viringita bo chukamo no chukamo kabina bekaja kankubako takuba ku rubuto kutegeeza genda mu maaso bodde no ate rudi huko koma wino no koma ino odda yete tulwayo awo ntandise buzibye nakulo olusooka buzibye onogenda onabeko omala kuna waziba myani nabako nimampa uniform bagitanga mukotanyi balimo obuguni nga butonotono bwe buti doa asi doa bali nga busale sale lenga bulinga doa naye nga busale sale bampa kochi empali yokka ate naye bampa ki ya kitundu bampa mpamvu ya kitundu nyimpi kuga bampa nyimpi ali basaze ensale bajimpaira nga nsale nga iri kwesa wano 2 ene mabega tebangamba wewe uko kwa kundi gani uko kwa regiment gani wa Kombozi wewe kwenda huko abasindikeri yani mologo babuza yali mu bazulu naddamu bazulu kati nga abakomozi musuleno abazulu basuleno nenga ekizimbe kye kimu baine ekizimbe kye bali bawambao naye nga kidyawo kiringa olo nenga saidi ya abakombozi no ya bazulu olo muli bayekera muyekera government bayekera government yani ya president Habyarimana munaye nga twebaka baterakawo ekitundu balaawo waliwo ne zibulankiti nzijukira zidyawo za kikusikusi nga batuwa
blanketi mo irika abantu bameka batano wale chibaita songamano mugwa katuli asemba kwa teri uno weno na kwata kati bali wakati katuli agadi ngeli uno agadi ngeno abala batano endala ngasawo nasangawo ana balinga 40 balinga 40 kati eno nga waliyo 2 nena 2 ali batona balanga bapasinga bo bagenda mu lutalo nga tukola awo sidu awo nnyo kati betwakera ku machanga tugenda mu vilingita bali bala mutya abajiragira mawo kunja ngumi eboebu kimbia luka kama chula butu bali awo butonotono abakuyingiza system okola duiro za maje kati awo watu akamala wiki age nenda kuulira mkubwa anakufa teyaliwa nenda kuulira afande Kayitale afude ki afandani Kayitale amtaka captain Kayitale the dust ati bwe afudde kati bya training ne basooka ne babigiramu mpola soke oza basooke batereze eri wanga yali ku high command yo waggulu bainayo ebibinja abantu basikale ba bulijjo bano baddako kati baina high commander y'abantu bali nga 10 oba 9 nga basalawo kati omukubo yali afudde banzitukira kaliko Kayitale Dodo binjira kaliko Nduguteyi kaliko gwempulira Ndugute muwulira nnyo Ndugute naye uvanyuma yafana ye bino talo byebyo bamwe basigala ali bagenda kituufu kwanga yena mulaba ko Ndugute bali kutya muduga vunga wachiwa gwa ali awo mulaba yoyo kati basoka tugira mo count tuzidolinga mo katono mu wiki yasooka kati wiki eyaddako ebyo bakola saabimanya bagenda bali wagulu ne bagira awo kati ne batuddira wano mukomawo atugamba nyinyi yote ndio kwa mapigano buzono kwa mapigano kati fenna sawa yagenda luwana na mulabi ugenda ku lutalo wicheji amba wichemu jofunyemu ka training kibana twigiriza wadde mundu tonagikwatako njirengerera wali kati kumacha musajja yajja era nga mumanyi babetanga bakulu kiongozi azze mujje nyinyi yote phone ugenzi bali kufoyindi finatu tufana ubi tukoze tutya baleta imunde emu sire twagitanga SMG adirese ayimidde wali wakati wabana bonna imidde wali agipangulude bulungi nga tulaba twali tuyimidde abantu 40 wetwali wayongeri akatunumba wagulu kati finga tuli wansi sikonga buli mu alenge uli kyakola agipangulude bulungi agipangulude natubulira kino bakita kino manyine ebitunde ebi bisatu lekisooka ekiddako ekisembayo abitusomeseza bulungi pangulude bonna ateka wali nga bakatakamu anakaita bwekati na belinge wati eno handi wati eno sefu wati buli kimuna kitu bitegere nti akasemba ino bagita twiga atuka mu Swahili eno bagita silaha siyo la sibulamu yakati bulamu toka silaha kiri siyo la tegeza buno sibulamu mundu eyo bobo ogikutti oba tukute bulamu sobola kutta noli kati bagita mu futi silaha nenga kivunula sibulamu kitugambe nti oli bwalaba kutunuzaamu manyi oli mufu osoka mutunuzaamu naye ategera ki mufu kubanga utikitiki butono nnyo
kunasulu nga wawedde dda kyeba bagita siola asooka munne yamuta kale bagibalaze bagitulaze atubudde buli kimu ani bayitako omu bamutanga Shaban kubanga nze nali mu basembe mabega nga ali mu maaso nayimirira wali bangulu lupange tulabe okusinziira oli ku kyabadde abakolera banguludde agize biganye kati mundu oyo giraba munda muyo muli munda erinamu ebituli bibiri nga bulamu mutalina ennyindo bbiri kati wali ekyawansi n'ekyawaggulu kati ekyawaggulu yakiyitamu bullet kati ekino ekyawaggulu kyekirimu bearing spooling ekola ki esindika esasi ye pumping aweti be pumping kati omwana yadira eno bearing ekyawaggulu kyekiyitamu esasi kyawansi ekyawansi kati ekyawaggulu kyekirimu bearing kyekirimu spooling bearing evene mabega nekona kumpi eri mu maaso kati ina kikona ne kiyingira wali kati kino ekiyingira eno waggulu kati kyayingiza wansi negana ggala yagana ggala abantu bagamba oyo akagoddi nga bayita omulala oli nagira kati agenda ateekamu eki kyenyini ekibeyalingi sepolingi tena akitonozayo awo neggala mwana mulabye onayisi mulala nange nkirabye basi testinga munga basatu kwa bude tebwaliwo kati nga batugamba kakati kila muntu kata yali encha tugenda ba deployinga muki babitanga bikundi batugambe mu bikosi byamu tuli mwaka kyogo olwo yali 92 mugo musanvu nenga bala bali bagenda dda bapasinga bo babagira nenga tewabanga budde wiki emu 2-3 aberamulira baluvanyuma ategeera ku macha nga batukeza ku foreign nga bajja abasajja babetanga balapi babaji agamba etwala ko 10 batwali 10 bala ko 10 atwala ko 10 atwala ko 10 twala ki ekikundi abaana bale manyi nti mundu ko 10 twala ko 10 tunagiraba twakoma jirya bye walinga so baleeta abakulu batwala ko 10 emuntu jazisanga eyo gye tulaga bazo tizalina uzijja uzimala ebintu byali byakuvamiya mukubye wano omufuniyo meka batena bameka nibakwasa nga waliwo entono nga bakola ki nga bantwala kati nze lwo bankanyuzewa bagita sevens olwo omusajja bamuyitanga bagire ye mukulu waayo kati abala nabo bala batwala mu 21st batutemu 157 abala batutemu Alpha waliwo negundi yerabidde Musadi Sadi 5 babatutte yeyo buli mwe agenze uwe kati tuddamu kulabagana tuuka wali banyaniriza bankwasiza komanda bamutanga afandi kamalade tonadda mukulaba ku muganda wo uli ali bibye ate munene minene ayibye mbadi manyi bandi polinga uwe bantu wala walala gezi tuka kalike bangamba wano tena gomanyi tewali muganda wo tewali mama tewali taata kyo nkimazi ndi musange naye ngenze muki mu 7s bankwasiza bamutanga kyongozi kamanda simanyira nkamanyi mukulu abayitanga bakulu lanka tezale ebiseera ebi nga bankwasani kamalati naye nga ye mukulu akulira twagitanga koi akulira koi nga ina yenga basata bamudirira ina twice ina ADC koi baba banji koi abawera abantu 15 15 ku 13 wa mulimo kyeta paratunizi 3 walo wanu siri neto antade mu paratuni 1 bandazira waliyo mukulu mulaliyo
Platoon sergeant. So into bigenda mu rank. Eneriyo munene eri yaddirira. Andaze platoon commander. Okamala de mulabi. Mukulu wa company beta koi. Ate bansindise wansi mu platoon. Waliyo platoon commander, platoon sergeant. Okay. Abantu babiri. Andagwero ono platoon commander, platoon sergeant. Platoon commander abayanire dio kolo. Sergeant yamudirira. In case baba talo yajikwata. Sele balina bubedu kolo buno butonotono. Ate no bwayamba nnyo kusinga ate bali betwatu anagana nabo. Okay. Olo abo mbalabi ate bampade section. Section commander. Esemba ogendo ka. Section commander ate abera kopolo. Wadde oba jino batajirina naye nga yoyo gwe bakuwadde. Section commander. Buli bameka 12 15. Okay. Sangamo abantu 10 fuka wa 11. Section bebana bambenterolanga batambula bayi. Otera bala bawo bayitaitawo. Ngati basuka 10 bali wakati yao. Yo kigende yabera ko ne kopola aliko. Kitufu. Kike kikunde kisembayo. Okay. Ati tegede wengwa. Section njirina. Platoon njirina. Koi company njirina. Unity company. Battalion. 7s. Okay. Buli kimu kitegete. Okay. Sinafuna namba. Tubanampa namba. Banda zikwanga namba najifuna nonga waisewe banga. Olwawo bokyali ki? Awo obocha obatonda banafuka private. Obo kale kurutu ate nawo boyiseewo. Obo yiseewo buli wakati wa kurutu ne private. Kuba kurutu abata na training. Kurutu yali ku training. Kitufu. Kati ku training nvuddeyo. Oli wakati yawo. Okay. Wakati sinafuna namba. Wao ufunia namba ufukirani? Private. Okay. Namba sinagifuna. Okay. Tuba tudiawo abasajja baleta kye bayita tanka ne helicopter. Sajja abyali mana yana ebyuma. Yana ebyuma naye buli kintu kibako bunafu bwakyo. Kitufu. Bema yana ebyuma, yana abasajja babiwago, yana na uniform buli kimu ya China. Naye bunafu bwe nalaba. Yabiranga ne radio call zinenene nga ya kumugongo kati ngo onajina ali wano mulali Makindi omulala aliwa kati emu bwe cyankarana communication ikola ki ebula ebe food ekyokubiri abasajja be bali bagala tambulira ku kkubo nga tebamanyi pasuwa ate kirala bo bali bamanyirwa na misana kati ekiro ate bibazibuwalira. Okay. Ate nga tibagala kuyita mu pasuwa mu sikosko. Bagala kuyita mbisi. Bagala bali kubo. Futi wanu waliwo kubo ntiye. Naye kati finga tumanyi ki? Buli wamu yitawo. Fungwa barabara pasuwa. Bana benasangayo abali balwanyeko ngabo babitegeera. Abasajja batulumbi. Helicopter ayita wagu. Kasukwa. No sinafuna mundu. Tonafuna mundu naye nga yo ali ogikubyeko. No kwata ko tonna kwata. Olo ndi mu section. Section ya abantu 10 ndi wa 11. Mulimo mundu musanvu. Fe ogwafe banate balina. Ogwafe ono amazzaamo magazine weddemo eno warodo nzindalo muwadde ajako eno omuweerera tegako erimo eno giro okyajijuza akitegeera kati nga omubeera bano ku bampu enikesi singa bamukuba ojoiningirawo n'okwata eyo waawo mukutte bamukubye ng'agenzi ate bw'aba kyali mulamu oyo n'ogikwala ate omwetike ate okole ki omuzze mabega olina otaasa enyonyi tukubye kye bayita kuharasinga ate helicopter kuba bubi kubanga evyeri nga yabalabye roza bwe mazeyo genzi
weekubira amasasi ago eba yabalabye dda. Aha, yo eba yabalabye. Kati ye eje ekuba. Kati nolowooza ife weegenzi. Ate wali ekyuka n'eddamu ate n'eddamu n'ekuba buto. Yatukuba. Mulyoka mugwa zikava. Kati ekirungi bwe twali. Abaana bali basimye dda andake mweziri. Nga mwefumita naye nga bali waggulu. Awo ddakiika ezo. Abaana ate nga musanvuloza ba Lutonda. Bwakubye n'afa omulamu. Nga kino ekyandeeta. Kama Katonda. Gye nava wala. Amakubo sigamanyi. Tisobola kusaa ate nve Rwanda ate nyingire Uganda ate sifune ka basi kandeete. Jukire ne bano ku Uganda olwa amagye ga Uganda. Buli ayingira mala kuyogerako. Kituufu. Kati twenda weyita. Mama kati kufa basi. Fana kuona. Ogamba kanshigumire. Ninde lwendi fa oba lwendi wangula. Kinsanyusa okubanga gwe weetwala mu kintu naye nga kituuse kizitoye. Tukyadda. Ate mu kuzitowa atolaba bw'okivaamu. Kati utandika kusiba lo omutima. Kati awo yatukuba zaisawa nga nyazo okumacha. Tukaereko puta enkuba yaayo. Bweja neekuba. Neterwa nedda niisa mu round y'okubiri. Emalayo egenda. Enengeri je elumba ate ni yangu speed ate negenda. Kumbe wansi babajja. Gasimala kuba yo negenda mu ebegenzi wansi babajja. Kati babwe bafudde abakazweti we bali awo balina bisago abalabo bali mu mwandaki. Kati bali bajja badduma. Sajja baha byali maana bajanga badduma. Kubigere Kiwede ya elephant abawansi. Babyuka ni babawo omuliro. Babadde omuliro. Yakana ate immundu tebasule tebaduse abamu. Charging nekolebwa. Kati yawo. Mwangenda kikwata zino njikutenjire esenje badde section commander gende ese yino. Tawe tunatuusa kwata mmundu. Awulira tempedde. Wali osubira kwolo ogenda kwata. Jukira onoji charging wali ogirete ojanjulire mukamawo akubula ekiddako. Tuzirese zali ziwerabirakawo nga 8. Tuzimukwasano zagenda kumba nangamba manyi nti umayo akaja. Lero lwosose okugenda ku front line bakuwe mundu. Wali wamaze n'omwezi banagifuna. Kituufu. Nabakwa manyago yayitawo nayitawo gunne ne bajja. Kiti batuuka. Bano bebasiniya kugwe. Bebasiniya bebakuso. Banazikwatako. Nibazibagabira nga tulaba. Katonda wange. Ate gwe otayine mundu onagina. Bino muwe ekitiibwa. Yakusooka okujja. Kituufu. Yakusooka. Lwaki agine yakusooka waliwo okola ki? Kituufu. Nawe ali gy'oluvannyuma ng'ogiina ojja kumanya nawe omusinga. Ase ndigikwatako ddi nange ntandike kugira. Tetuusa ddi ngikwateko. Kati twali awo kati ne bagamba meeting high command nga bagenda nawe batulanga mu kasozi waggulu balina ne radio. So mwali mu nsiko mwali mu kibira. Waliwo abantu bwe baali bawamba we nasanga bawamba. Okay. Baiza we bawamba nga half a district. Bali bawamba district za mirundi 2. Kitundu kya district Kiramba. Nenga buli omu bagiryako party nindala bagiryako party. Okay. Waliwo district gibeta Nyagatale. Wali National Park. Ya Habyarimana malimo bisoro biki. Bali yako side yemu. Okay. Kati waliwo nendala yaba district yali monyo abantu. Bagitanga byumba. Nayo nga bali yako party yemu. Nga bali yako mukalanje, bali yako Chombe, bali yako Muhura, bali yako wali amajane ku Mulindi. Ku Mulindi. So bali yako district 2. Bali yawo. Nga bali yawo naye nga zo zirireganye zineiba naye nga bali yako side ku side. Okay. Abengeri gye bagadingawo nga tosobola kubayingirira n'emizinga gyabo wegiri awo. Kati olwe mundu bagikumma. Baginyumye. Baziwa bali abakusookawo. Kulya kale nange libo olwo.
awo oba ofuba kukola nnyo awo osobola okulaga ti uli mumalirivu. Bagamba high command nga bagenda mu meeting y'abakulu abadistricts nga ku bintu byabwe boogedde kawungezi nga bakomawo. Bamanyi balina akagambo order siyo mawombi. Ki etteeka tikuba kusaba, order siyo mawombi. Toka kwa mukubwa, omukulu bw'aba alagidde tasaba. Order siyo maombe. Kesho asubuhi tamuka tangu mapema, piga adui. Olotegeeza ki? Kyakumacha kubanga omukulu tasaba. Omukulu yalagira. Ekyakumacha mulina okero olwono abakomyo bazze tubuulira kibadde mu meeting ekiddako enkya. Bava mu high command fete tutuuka. So lubaba buulira omukulu bw'alagidde. Enkya kumacha mulina okkeera tulina olumba adui. Tebatubulidde bwe tumulumba naye tunomulumba. Kumbi bali waggulu bateesezza akabalakisi kaali awo kalina olumbibwa nono kakutambulira mayiro ne mayiro ate ku bigere ate sikuyita mu kkubo panya paka mutuuke. Olwono batugamba saawa zalinga mika, zalinga saawa 12 zakawungezi nga bakomyewo. Olwono tugenda gye bayitawa, tugenda gye bayita mu Kinigi. Wawanvu wakiringa kuvanga wano mpaka n'Empigi. Naye ng'enkya kumakya saawa 4 tulina okuba nga tutuuse. So mwali mugenda kutambula kiro kyonna? Funga mizigo batuwadde ka butusaawo buli omu butusu zaaliwo. Tutambudde kiro mobile ita wano soka bamugenda gwa mu kkubo soka muyimirirawo ababiri ne basonga batuuka ne batunula ku kkubo waggulu n'ekyemmanga walamu songa teri kutambula kkubo pasuwa okusala. Waliwo ayina ejjambya mu maaso bwetutuuka waliwo guninga y'amaanyi naye ekirungi eri siko yaayo waliwo omuddo nga muwanvu bwe gutyo naye nga lwo musanga ebiti mutematemwawo naye okusinga nga muddo oguli awo bazita oba mu Luganda bazita embubbu. Muddo mumpimpi guli muwanvu bw'oyimirira ogubuliramu kale guyinza kukomanga wano naye bukutamamu katono bw'obikanga bakya weekanze n'ogiramukko olaba batakulaba. Kwa abantu we baali waliwo engeri ya National Park waliwo n'engeri abalunzi we babeeranga. Kati nawo tuvudde awo tulumbye mu nsozi nga tugenda mu Kinigi tuvuga tutambula mpola ku bigere ne bakama baffe olumba batusindise koyezu tugenze ne F-koyi ne B-koyi ne Gad-koyi naye nga buli emu yinemu abantu nga 10 ate tulina buleediyo kolo bwaffe naye nga communication evye eno Uganda gyeva basiginola bali eno mulwanira eri basigino zive bali eno manyine ne Uganda nayo yayambako kinene muzee yayambako kinene ku muzeeyi munne. Tugenda mpola jukira koyemu eyise eno endala eyise eno nali mu F-koyi kati Gad-koyi nayite eno ne B-koyi eyise wano abakulu bagenda babiziganya olwo tuli musulu moya naye mukulu abeera eri komukabira korro bekalekana nga kendeezamo amugamba muliwo tutuuse bagenda bakonektinga alitutuuka bano bakwata eno ffe tubeera eno wakati bala babeera eri tubalekera ekkubo naye bw'obalwana omulabe bw'oba owulira nga oyagala mwanga bulungi mulekera ekkubo wanaayitira nga agenda kuba bw'omugira ate n'abeera wakati kati mukwetaasi akuyitamu mufaafaagana mwena mukosebwa naye bwe muwa ekkubo walaba nga biganye ayitamu ate wano mwandifudde ate ng'akuyitamu agenda ate awo muwonerawo atugenda bagamba essaawa
twatuka ssaawa nga 10 ez'ekiro Barracks kalinga wali ku kasozi tukalaba mwatubeere wano tusooke mu polinge muwummulemmukko tubeera awo ssaawa 10, 11, 12 awo nga busaasaana baana ne basooka ne bakanyugayo mota bano bagenda kwekanga nti no ne bakuba omugenze kuba ki Barracks yali Barracks okay kasozi bakubye baba bagala kwetasa ku bano eno gavuga neri gavuga bagamba bano banji ate tukuba bwe tulumba kuba bolumba kuba bosetulwa kuba bosetulwa kuba bose nabo baziza omuliro nabo baziza omuliro tujyawo bakubye abamuga bayiseemu nga tiwali kyakola Luka maiti songa mbere Luka maiti songa mbere maiti obuuka mbuuke bwe bakuba wesigero ogenda tega atuno bamukoya teddayo teri kubeti kabajjawo bw'abanga kyalimu akassa atwalibwa okujanjabira bamwongereyo mabega naye ate obuyanja tibuliiwaawo kituufu tibuliiwo bw'amaanyi oba oli layikira okufa tulumye zigenda kuwera saa 12 kitundu awo dakiika zaali nga 3 tegasuka na 3 bali bawulira wano tuba China tuba abanono bangi baddusi tubalina bangi nnyo nga baddusi twayingiramu tulaba babadde basula butente bwabo biki tulaba nga abantu nabo babadde batonotono si bangi nga balinawo kamulaawo aliwo kamula baali bazireseemu balekamu zaali nga ana mwezi Grenade we buli awo naye emundu zaabale ate zo zanjawulo okuzaffe zaali nafu zaali zamaanyi kuzaffe naye ng'omuyeekera nga tikukolera bulungi alinayo bigisiri alio bita biseforodingi nga biwanvu bwe biti tumuyeekera weyagala akana akatonotono akakwanguyira kwasangayo biseforodingi awo bigisiri alinayo ne obukompola wabitaati tanka biseera bino sikyabulaba babusiba kuli ku mundu kyovula bakozesanga emundu ezo bakasibako obusibi naakuba naye nga kalinga grenade baketaati tanka olwo funa emundu zalinga 30 awo kati bano abaziinako olwo no sinafuna buli mwe akutte 2 era mu kiseera ekyo nga tonafuna tibanagimpa bakutte 2 naawe okutte nange bampaddeko 2 naye era sinatuusa kukolaki tonatuusa kubeera nayo yetongodde nti yekola omulimu kati okumanya abaike balina obwongo twakuba saa 12 ku makya zigenda kubeera ssaawa ng'emu emundu esirisi bali badduse tukyakuba badduse bagenze kati balina rediyo kolo bakuba eri abasingako batulumbye mwanguwe nga ffe twamaze dda kujjawo emundu jukira waliwo obufaliso waliwo obutente waliwo esepikiri wetuzaagala nazo kwata kyokutte twayisemu dda tuduse olugero lwali lwa ssaawa amagenda twagenda ssaawa nga 4 amata twakozesa ssaawa nga 6 twajja nga twetise tukoye ate enjala etuluma betuwumulamu dakika 5 nti simama juu tondoke wumulamu katono tuondoke tuya anakuya tuondoke nga tudda twali mu Barracks nga tutuuka kati mu kutuuka manyi kolono bagenda kumpa manyi ko olwo ogenda okwata emundu yo bano benasooka bawadde abo bandeetera ekizibu nange bampadde kigisiri njagala bampekaye buzibu kyobwagiriko yali nzito ate n'ekirala alina kamagazini kampi magazini eyo si mpanvu baiza yegendamu 2 amasasi 20 ate zirizo
Giramo asatu bera boba ne magazine 2 manyo ine nkagayo abo bera naye kati boba ne 2 oba 8 ate kizitowa ate kiwanvu byali awo bya safe roading naye nga sina akakole no waggulu nga kiwanvu kya black abalwana eno mu NRA bakyogera ndiki emundu eyo bagyogera bizali emirundi ebiri waliwo entono nene waliwo safe roading ne G3 naye ati si G3 lwakuba G3 nayo bwe kuba nyonyonyonyo echamuka emanyi kujaminga babingambye wano abalwana mu nsiko eyo babingambye naye emundu eyo kumuyekera temukolera yetaga ba gavumenti bano muina motoka muina mutwalira muina obuyambi amasasi bakyaleeta barodinga gafe gakuyigiriza bakinkwasiza naye nga kizitwa bitya so gye wasooka okukwata ginasobola kukwata safe roading bw'ogiteeka wano wansi pamvi komanga wano bwebe wansi erinayo yakola omumwa muwanvu komanga wano naye kayeke kakoma wano kwata no bubeera comfortable sobola kudduka buli wamu kituufu ati ufunye mundu gikotti naye nibaŋŋamba okusuula emundu tisigofa amateeka gagiriko wobeera webeera bweba webasi tisujjebakire teri kuwumuza nti ate oba oyozaaba okola ayekoza tekwali nawo erina okubeera kunaaba wajanga mu saati enekuta emundu bwira bweyizuyisa mu nkwawa oyisayisako ogiragira kujjaho kafuufu teri kubwanaabe nti nekuta uyisako mpola ojja mu butusi noyisako kubanga tanga musiko muki jame ekigeri kyonna nga kya white kube mundu yolina okuba nayo ekigere kya white kya byavunda inapoteya bebulabula najagala naye kati njifule kati amateeka nga mangi nga makakali watandika okwebuuza nebaka ntya nga njebakiti mba ndi awo nga wayisewo olwo nakalwana no eki front emu eri gye mwagendako ku barakisi ate gy'otaalina mundu kati nkomawo omulimu gwo gwali kyolwo oluki kwolwo olutalo lwe wagendako bwe mwagenda okuba barakisi gwe wakola kikye wali okola sayina mundu naye nokubeera emabega gwe bakubye mwetike muze mabega bwe bati bamukubye kibagenda lutinga bali situleko nga kyekikulu ekintwaziza enikesi singa bakuba oli n'agwa wansi emundu gyayina adui taginona kikwate tuleme fiirwa omuntu naki nemundu kati nga gyebigendererwa ebibiri olwo mba ndi awo nga sinaddayo kulwana laba byaruhanga bwakomawo ayanzije ne Kampala ningamba leero mponye nokwaze kastampamu obudde bwe nayogera naye tandeka wano olwo naye ali walala muganda wo yali walala naye nga munene mokko munene mokko wawe yafiira yali kapiteni naye sira bisimanyi yali kumeka kwa yafa 93 yafa 93 awo myezi gisemba yawo baiza we maini ya mukuba yagwa mu maini yagwa mu maini tiyafira ku front line ngaja ngamba kadogo wangali wagwe naleta tamuyasa namanyi wakuguka dda amanyi lero wayisewo emyezi ali ng'ebiri ekwesatu nanzijja abakoga bayogera naye abo angamba n'omutwala amina angamba sira kuiko wapi mundu iliwa konzino njina leta hapo jito kanjibalike tomanyi kigenda mu maaso nabuuza kyemba mbuuza ate mundu nga bajinzijeko ate aga jolaga ojafuna eki emundu endala eno yawa no
mwino company ugenda mu company ndala sobo obovaamu emundu ogireka wano ya wano kati gyolaga bajja kuwa yaayo giteeka wali ngenda olwo sinafuna na uniform bwefunako saati gye nyambala bwefunako empali yeeyo kyenina nga full company uniform butusi ne mulimu abali bazirina uniform nga namba jambadde waliwo baziina naye nazo zakuyiiya zabali bemuse nomubajjako ne bubambula ate era bwe mutuuka wali nga balina engoye ze balesewawo tugeze mubalumbye nga bali mu kwoza bakoze batya ze muleeta ate muzanjula bakulu tugamba ndigifule kanyambale mukulu yagamba ano yajja yasooka nono yasooka kwata uniform ate temamuwa fulu basobola kuwa saatu bampale bwe baddamo bajja kuwa endala obeere fulu ate oba osinga ate ono atayina tebyali byangu kati awo nga tutuukeere ono engeri yali mukulu yalina epeyanga nyingi naye ate nkyalimu kadoogo sinatuwa kwambala byabakulu olwakutwala wa antwala gyali ku bataliyani ndala yali muyoyo mwenda olwakujjukidde ategedde nti kati watulayininga asobola okubeera naawe anonye kati antuteeri naŋŋamba bwe twatuuka bali bampa uniform full bampa n'enkofiira obifo bwe nagambye buno bwagundi obulimu obukuubo twabitanga mukootanyi bwabanga bwe buti mukootanyi bayiza we bwe ndi kumawo nja kuleeterayo akafaana olabe kanifomu nga bwekaali kanifomu nga bwekaali kituufu padi bampadde full combat putusi nayina tebanyongera bayiza bampa ne peya ya stocks naye waliwo store yali evudde eno baali baleese basobola kuwa ku bakulu aliwo abakulu bo ne bafuna kati byafika ono yali asigazawo ka balance kati yampa ku balance ole naye uniform nga tentuuka nebisibasiba okolera ebisaatu n'okugira n'okuzinga nakuvuunika naye nga olina fuulu olina fuulu alingamba abatirists nogamba awo olwo olunaku lwe bampa uniform emundu saafuna kati nkeera yanfunira emundu nandetera emundu nga SMG mugusawa kati naye ate yanjawulo mubyawula mutya SMG mugusawa mugupande liwulira byonna kati waliyo eri ng'alina bat nga mpanvu ngemmalayo bweti kati waliyo eri ng'okazingako akabati osobola kazingako nekeba kakono oba n'okazingulwa kaliko kano akawanvu kaliko n'ekigalo osobola simba wansi osobola zinga kino nakawo nekeba kakono kati waliwo eri ng'erinayo kano akawanvu nga kuno kuliko akantu akatonotono kosimba naye ng'okamenya nekeba kakono naye n'ogifunza so bwezi tobezawuka waliwo omugupande ne mugusawa ate waliwo ne fulu ena bati ngemalayo nga tozinga tokola otya bampadde eno yakuzinga ate nga erinako ne ka hand group okokwata wano olwo omuganda weeri enkambi gye bakutwala yali agikulira yali agikulira naye era antutteyo sigenda kubeera naye ayagala mbeere waali awo banga bagamba oli bw'omuwendeko oluganda si kirungi ate mwesendereza nomuteeka wali akole ki so bw'otuukayo ate naye amaze kumpa uniform bampadde n'emundu andi porowinza abalala ali mukoyi ndala ntadde mu ndala naye nga ziri wamu zikolera wamu ng'omuli kumpi esawa yino asobola kundaba nange nsobola mulaba kolwo olunaku nzijukira nalya no ku mmere ennungi abakulu balyanga ku mmere kati we nagendera balina office mess zaabo kati we twatuukana twasanga mmere ng'eyidde kamunda akazungu n'ekijanjaalo ne kabuto akasiikeko osalya ku fragment ndira ddala ate nyenze n'omukulu fragment zo zaali tezikyuka nga zembeerako tezikyuka wadde mugenze n'olwana mufuna kye mufune muno kireeta kasooli bijanjaalo buugi ndya ku kimere nga ndi polowinga kati musajja gwe yankwasa
bamuyitanga Frank agamba muganda wange beera naye awo kale Frank nanga n'omuyita otya konzi mami mukulu waffe omukulu kale ampa awo palatuni mwembeera bampadde era section endala bamaze ne bandi bampa ku section endala bazemo ne bampa bupya bampadde hoyi ndala ya Franka bampadde ne palatuni commander ne palatuni sergeant ne section commander so ne bikyukira ddala ku biri bye waliko era bye bimu naye eri nvuddeyo anti eri evuddeyo kati ofunye obukulembeze obulala ya bw'otuuka bakwanjulira okay ono commander ono yaddako tumanyi mitenda nga bagitambula ate n'okuba n'empisa gwosanze tumuvuruga olina okugendera discipline ekyagambye ekimu ku bintu ebikulu mu magye kuwa na tabia nzuri olina okuba empisa ennungi bano boosanze wadde omukulu yakuleese si yakuvunaanyizibwako kituufu olina okuba n'empisa mu bano boosanze so olwo tuba tukyali awo olwo tuli mu kafo kamu twetololera wamu tunagenda wala tuyingira 9 tuvudde mu 9 tuyingidde 9 muli mu nsiko twatuka 9 mugo mwenda mugo mwenda waliwo enteesiganya Tanzania wakati wa abayekera ba RPF ne gavumenti ya Habyarimana nga balina ki okuteesiganya balina okugenda Tanzania kati abakulu Mzee Paul Kagame kulimba kubi mu nsiko nze saamulabako naye nga mpulira erinnya lye bamuyitanga Peace Peace ali egindi Peace waliwo waali awo naye kyatu okumanya nti tuli kumpi waali olanga obukuminga bw'amaanyi abantu gamba nti high command aba high command mumanya nti ali awo mu kitundu oba we mubadde abaddewo oba abaddekaawo asobola high command linnya ki eryali lisoundinga ennyo mu lutalo lya muntu lyaki omusirikale amba kuba kamanda gwe wali omanyi gwe mulwanirira yani bamutanga Peace nga lyerinnya eryogera naye nga simulabangako era nava okumulaba nayingira 9 naye namulaba 9 mugw'omunaana oba amanya mpulira erinnya lya Rejema nempulira n'erinnya lya Kagame so ensonga lwaki mbadde nkubuuza manye nti liriwo eryali liwulikika ennyo nze we nagendera Rejema Bayingana Bunyenyezi nga bafu baba bafa 9 mu meka 9 mu 9 nga bamaze okufa 9 mu gumu nagenda 9 mu 2 nga n'entalo z'amaanyi nga ziwedde nako kati awo Kagame nga yawulikika naye nga si bwe bamuyita amwogera Peace Mzee Peace kyokka Peace nga balala abawulikika baya yali command in chief waliyo Dodo waliyo Majire Samukaka Binjira Musto oba mzee bayita Musto ani mulala awo yali awulikika ndoza bebo abamaani kubanga n'endugute yafa mzee Ndugute yafa waliyo Mugambaje ne Mugambaje ate nabo babeeri mu high commander Ndugute oyo bamwogerako yali ne mu luno olwa abo bonna baali bava eno baali bava Uganda baali basajja bakulu wakati abakyaliwo n'omusanga bazeeyi n'omusanga kubanga bazeeyi nga basinga bali tayadi abalala we bali awo naye bakuzi bali mu 6+ nga bali mu 8 kati bagenze muki mu nkungaana eyo olwo n'emundu naye nina bagenze mu lukungaana wa mu nteesaganya Tanzania tuba tuli awo
Bwemwategere nti sawa ya kupigania nchi yetu yesaya ya kulwanira ensi yaffe kyedo mode ate ki Jalimana bamukubye mu nyonyi bagambye nyonyi egudde kati enyonyi nga yakagwa kali kawungezi zaisa nga 12 nenga tuli wala walako nyinji yagwa tuli wala nenga tuli nayo bataliyani yali ajitanga 16 musajja bamutanga Kayonga ne kati wali general Kayonga nga bamusindika ali eri mu town Kigali abasirikale nkaaga ali eyo alina wali mu hotel abasirikale be bali mu kuteesa tulabe ekiddako batule ku meeza bagata amaje Banyarwanda badde yewa nkiraba yali eri abasirikale nkaaga aliyo yekka ngolo yali kushi ali eri bagenda kuteesa bateesa Tanzania naye nga wali abali Kigali naye nga distance mailo zili nga 5 kuva wetuli bali mu 5 mu maaso abyemala olwafa bali eri mu town muino kuva eno mugende mu batasi kubanga mu town barracks zili mu town zino kuba bali mpaka kulira bubi kyali kityabo awo abakulu batudde kali kawungezi kumacha batulo obufofofo tibaterera basulanga batulo obufofofo kati walo batene baitanga 7s wali battalion bagita 101 waliyo 157 waliyo Alpha zezo nogenda nunula baziga begabye kati yawo kati fe 157 tuise jebeta Kibungo district ye Kibungo 101 twagende 157 agende 101 ati Alpha egenze ne Alpha yagenda na bundi ki Alpha yagenda vane ni 9C kati bano genda kununulwa bali ku hotel bali mu hotel bagitanga Senide bagende babasange naye awo kuva awo bali kumpi mmoko naye kati fe batuyisa kwetoloola fe batwetolooza naye bano bangwe bakole ki basange bali Kayonga leli ku muliro bayina omwangwira baba enakwezi tibazisuka naye batambulira wiki naye nalo kulwana balwana bano bafa tuweddewo babasindikira balala naye nze saagenda kweyo saidi tetwayitiremu ekibalwisa okutuuka mu wiiki namba basanga ntera hamwe basanga amajja agaddala ate ebiseera byabyabaana ntera mweraziwa emundu naye nga zo si z'amaanyi okwangamu nga zidduka naye ati mugwa ku Red Bull kazaabali ekitegeera naye nga ekyo onokwanguwaawo musange bali bwe wayita walala sayita ku bano nzinaita nagenda ne 157 ne 101 amini ne 7s 157 ne 7s 101 na Alpha be bayita wali tugenze alo tuise ku side ya National Park bayita Omutara tugenze yibeta gundi bayita yo Mulambi tukubye Mulambi tukide Kizigulo tukide yibeta Gahini babo tutoka yibeta Kayonza tusanga basajja nga nabo nga Mulumba Kibuga afe twetolola twagala kyetolola then today tusange nabana abayise straight ate nga bagenze kununula bali mu kibuga fe batuyise eri twetolola mukko tugenze olwo tuli Kayonza tusanga abasajja nga betegese bali oseni batuwa omuliro kizuka kikopola sasi atirali ate government ziba zirina ebyo bana byo naye abasajja Habyarimana balimo kintu kye samanya bali balwana naye kusinga tibagala lwana bagala byanfuna batuka nagamba yenfunira wa abakulu abalimu ate sigamba nti abamu bonna olutalo balulwana nga
tibagala balwananga tebena kigendererwa kale naye nga ffe tulina focus tulina kigendererwa tugenda nunula ensi yaffe tuddeyo mutima bakututeekamu tudda waffe oba nfa anaddako ajatuuka akayimba afadhali tutakonda kama misumari hatuwezi kurudi nyuma tuba tukoganga emisumari tugenda kudda mabega oba tufa kugwawo hatuwezi kurudi nyuma tutasonga mbele nga buli umwe alinamu kali ate kati awo tugenda wakati wenagendera nga tebana bana kirowoozo kyagenda wa Kigali wabula balina baagala teesa bakole ki bigwe mu mirembe bagatte naye kati wano ekyemirembe kiweddewo abyemana kafudde abanyarwanda basigala nga bantu babulijjo jambi etandisi tugende tununule eki genocide eyo etandika Habyarimana ngakoze ki afudde so jambi esibuka ku muhutu esituka ku omuhutu ate mu omutuusi bamulanga yasse Habyarimana ate yasupportinga abayekera naye okufa kwa Habyarimana jambi anekajja yaleeta ejambi baali bategeka dda naye nga tibanafuna we batandikira gamba ekizimba kyali awo nga kyayengera dda kirinze kwabika kati awo kyali kyabisi tugenze nkuba ekifaananyi mwabaali eyo mu kiseera ekyo kubanga ffe abaali eno emirambo twagirabanga ku nnyanja abantu ne bava ne ku byennyanja lwa mbeera eyo eyaliwo kati emirambo twatambulanga okuvanga wano nawali sanga mirambo 10 jajambia sija sasi kutema kuyiwa musayi paka kati bali lwawuliranga nti tuli wali kasozi wali bamaze tema ababulawo abagenda byongera kati ffe twalumba nga tukokota tutwalanga ku Tanzania tugenze olwo tuli Kayonza twayimira Kayonza twamalawo wiki nama nga tukyalwana n'abasajja batuwa emizinga batuwa tirali baleeta tubaddiza tukubye tuwadde omuliro naye nga tetuddayo kati bali bagamba naye tufaaki basimbula kiro tukera ku makya gwake abayise mudda agenzi naye nga bakubidde wiki namba mugenda okusembera tutuuka wali we baali tutuuka we baali nga bakutte ente naye nga ffe pulaani yaffe tumalayo ku Tanzania kati tubagoberere maana atugamba olwali terimu bagoba bali abayita eri bajja baggwamu ffe tusigale bano kimanyi tebagenda kudda bamanyi gye tuli tetubagoba tubaleke bagende mpolampola bali bwe batuuka bagwenganemu mu malaka eri ffe twasigala bano olwoka rawunda bawutawo bayitawo Kayonza rawunda bawuto ino ligenda Tanzania ino lidda Kigali ino lidda Uganda kati ffe twajja neno Uganda netwekubiraawo kati bo bayambuka nga badda Kigali mu kibuga ekikulu banonye ekiddako juke waliwo abayita eri ate bajja kwesanga eri ate bali bayita baliwo kumpi baiza bali batuuka nga batuuka naye nga bano tebanamanya tupasuye tugenze tutuuka tuyise mu Kayonza tukaje betaka district Gombo ya Kabalondo tuyise Kabalondo tugudde Kigalama babo tugenze ku district kukyasema Kamba Kibungo babo Katoli nga mulwana nga wona kyere atwasanga bagenze Kibungo twalwana mu katono ku district twalwana mu katono juka bano twakubagana nabo bati badda no ku Tanzania baba bakwata lino batwagala bagoba kama bafu baga ati mubagoba mubaleke mumuyite bano mulumbe twagala surroundinga kati awo Kabalondo twayitawo tusanga ntera hamwe zidduka bwe zigenda tuyisemu awo tuse Kigalama tuyise Lemera babo Kibungo kukyasema Kamba waliwo baraks ayitanga Kinyonzo tukubaganye mwawo tukubaganye naku 2 bagenze bagenda nabo era basawulenga bagenda badanga Kigali bwa nti mubagoba matuka ku boda yeri tumanye tulina boda 2 tulina Kagitumba tulinayo bagita shiti iliyo Angela bidde naye bagita shiti Lusumo
Rusumo shit kaboda kali wansi awo ogenda Tanzania Rusumo tuvuze twavugirawo gizayi nakumeka zayi nakusatu alomufunye moto bigere tuumulamo nga tulya tumala kuumulamo nga saawa emu